tusinzira ku Ugandan lifestyle ogwaffe gwakubaweereza ntubeerawo okuba nga tubatuusaako ebyo bye mulina okuba nga mmanya muli mutya mbatumidde ne mbabuuzaako kansuubire muli bulungi nnyo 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 emmotoka ya Bobi Wine drone gye mwamuweereza mwamuwa drone bbiri okuva ebweru eyo banna struggle a drone ya UBH emmotoka eyo empya UBH 576 ebeerako emizindaalo ekola nga PA system omukulu gy'akozesa ng'akuba campaigns mu bifo ebyenjawulo munnange emmotoka eyo yafunye akabenje olunaku lweggulo nga boolekera mu Western. Omukulembeze principal olavudde ku Electoral Commission yasazeewo n'azambalira ku mugongo n'agamba kakwate West. Ntegeddeko nti ndabyeko ku makyawo ku live ya Ghetto Media ng'ali ntungamo akkirira kisolo Lukiga bintu byo gyagenda okuba nga awangalira ayinza okikuba wiiki nnamba ng'anoonya campaigns mu region y'abatufuga gye bava. Agenda abalagireko obwereere nti niye ayinayo amaanyi nga bw'ojulira. Naye amidst the journey emmotoka ya Bobi Wine obeeri ku campaign trail eyo ya drone yagenze ne bwemabega neyonooneka era kitegeeza yita akakugolola nga bw'ogiraba UBH eyo. Emmotoka eza bbeeyi zaabukadde nga kyende ezo zoolaba ssebo kati baga baamuwa bbiri yo ne yazeekula n'azimuwa yamuwa nnyo owa kitegedde. Naye nga bw'eri enkola nti badde mwagira struggle mu mbeera yonna buli awagidde struggle make sure abakola ku nsonga yokkanika emmotoka eyo. Abiwakiseka muwadde mukoze nnyo ku nsonga za mechanics buli mmotoka y'omukulu lwefunamu obuzibu endabira muziyise biki nga muzigula nga muzizaamu mmotoka etaaga mu service nga mbikolako n'aba nakola ku ekyo muveeyo mulabeke nti ate emmotoka eyo mugiza ku luguudo keriale esobola okuba ng'esaasanya enjiri y'enkyukakyuka ne struggle. Ekikyo nyinza okwongera ku story eno bwekityo bwe kiri so bana struggle mwebale kuteeka mu maanyi emmotoka eyo mugikole kyendegeddeko nti bagamba tewali yakoseddwa ku accident yeyo mmotoka it was a quite minor injuries just kiba kyekanga ekiba kizeemu naye nga bo basigadde bali ku mulamwa era bakedde kukkirira tusuubira olunaagenda okuzibira ng'emmotoka eyo emaze okuteerezebwa sinna kindi nga yakoleddwa dda ng'eri ku kampeyini egenda ekuba kintu mugimanyi bakozesa okulabika nti basaasaanya enjiri bwekityo bwe kiri ekigenda maaso ku updates za people power n'okuba nga munoonya campaigns n'ebirala nze wasomanu mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.